Akawungeezi keggula abatuuze b'Ejjinja beetabye mu kulonda abakulembeze baabwe ku mutendera gwa divisioni z'ekibuga kino ne bakkansala baabwe. Mu baabadde bavuganya ku bwa mmeeya w'eggombolola ya Jinja South West kwabaddeko Simon Kasiri owa NUP, Falwa Kitakuro owa NRM, Rogers Anjoge eyeesimbyewo ku bwa Namunigina, Abubakar Magando owa FDC, Wumalo Mutengo owa PFF ne Kabugunyu Musisi eyeesimbyewo ku bwa Namunigina. Ng'okubala obululu kuwedde bonna bagenze mu kifo weebugattirwa ku ssomero lya Jinja Senior Secondary School okumanya awangudde. Wanaakulira ebyokulonda mu kibuga Jinja Flavia Nakasi abadde alangirira ebivudde mu divisioni ya Jinja South nga biraga mu na NRM yawangudde obwa mmeeya. Kino muna NUP Simon Kasiri tasobodde kukigumiikiriza kuba abadde akimanyi bulungi nti yawangudde era ekiddiridde kubadde kuzirika. Wabula oluvannyuma lw'akulira ebyokulonda Nakasi okwekenneenya ennyo ebiri mu kugattibwa yakizudde nga muna NUP yawangudde era n'alangirira Simon Kasiri ku buwanguzi n'obululu 1535 wakati mu kavuyo okuva mu bawagizi ba NRM. That we received from the field from our voters. Ate mu district y'e Busia akulira ebyokulonda Joanna Aduru alangiridde muna FDC Amini Sadika Ngera muzzukulu wa Idi Amini Dada ku bwa mmeeya bwa municipal y'e Busia n'obululu 752. Ntwala omukisa guno okwebaza bannabusiya abaataddemu obwesiga omulundi omulala nti ngenda kubakolera. Era nembeebaza tewali kinaagaana wabe twasanga Busia si bwe tugisanze kati era si bwe kyali tugezezzaako okubirongoosa. Neneebaza Ministry ya Local Government amaanyi geetuteereddemu. Onaddiriddwa mu na NRM Haji Ali Manda alumiriza Sadek okuleeta emivuyo mu kulonda okulina okugulirira abalonzi kw'ossa okutulugunya abantu be. Naye incumbent ali kugenda n'akuba b'ejjenti bange Mawero East waita wa Mafabi naye bakubye agenti ne Sofia B bakubye agenti wange. Abatuuze mu kulaga essanyu bagamba Amini Sadika azze abayamba mu bintu bingi okuli n'okubakulaakulanya. Wa Mirambo ye meya waffe ate tetwagala bali twagala Amini Sadika obangu tusula naye ku lumbe na buli kimu Amini yakukolera buli kimu amanyamu naku bebaza abalonze bebali bagenda kumakola okulonda baddeko. Ate mu district y'Emityana n'abantu 6 bebavuganyiza ku kifo ky'obwa mmeeya okuli Fred Wotonava, Faustine Mukambo wa NUP, Grace Rubwama Tuhiriru wa PFF, Moses Tugume wa NRM, Wiruba Kakumba ne Byron Mukalazi. Ng'okubala obululu kuwedde akulira ebyokulonda Mityana Charles Rebera alangiridde Faustine Mukambo wa NUP ku buwanguzi n'obululu 729 n'addirirwa Moses Tugumo wa NRM n'obululu 1431. Faustine Mukambo ngono era yabadde mmeeya oluvannyuma lw'okuddamu okulangirirwa ategeezezza nga bw'agenda okutandikira w'abadde akomye mu kisanja kino ekiggwako. Nina essanyu lya nsusso era njagala okwebaza Namityana olw'okunteekamu obwesige ne bannyongera ekisanja. Ekyo nno ndowooza kivudde ku mirimu ebirungi tukoze mu bbanga ery'emyaka 5. Ne bakkansala abalondeddwa mu munisipaali eno basuubizza okwongera okukwatagana ne mmeeya waabwe alondeddwa okulaba nga bakulaakulanya Mityana. Nsanyufu nnyo n'ebibaddewo olwaleero kubanga abantu baffe ab'ekibiina kyange abanupu bawangudde ekibuga Mityana municipality. Meya waffe Mukambwe awangudde. Baza Mityana bonna bebale nnyo bebale ddala tubeerawo bafuuti soja babasuubuzi n'abantu bonna. Mu munisipaali y'Emityana bannakibiina ki NUP beerisiza enkuuli nga bakkansala abalondeddwa bawerera ddala 14 ate 9 be ba NRM olwo 3 tebalina kibiina.